Empaka za motoka za Kabalega rally z'omwaka guno zitekeddwa Central Motor Club era nga badukanya ebyokwerinda ehoima. Bawadde obweyamo nga bwe bajja okuwaayo buli ekyetaagisa mpaka zino okutambula obulungi. Kuba ogwaffe olaba nti mmwe abantu abannayuganda n'ebyammwe teri abitataganya biri bulungi biri bbalabbala mirala tulabe nti rally lyagizeemu akola ki anyumirwa. Wabwire DPC wa Hoima Central abadde n'abakungu ba polisi abalala mu kutongoza empaka z'omwaka guno Hoima ategeeza nti empaka tezigenda kukoma kusanyusa busanyusa abantu wabula zigenda kwongera ku nyingiza y'abantu be Hoima. Ebyo ebya security tobijja tobyawula ku byanfuna kubanga buli awali security waliwo ebyakola ki ebyenfuna n'obulungi obw'embeera z'abantu. So eno laleffe tujyenyumirizaamu nga security nti tufenga aba Hoima tugenda kufuna kye tuyita social capital, tugenda kufuna abantu abava buli bonomero okujja wano tufune emikwano delafo tugenda kubeera ekyo ekisinga ku kye tubali tusuubira. Ye omu ku bavuzi abamanya abadde omu kutongoza empaka zino Professionalism wakataka alabudde abantu b'omu kitundu okukuumira ebisolo ewala kuba asuubira emisinde okweyongera ebbugumu lyakomezaawo. Kolo temusiba mbuzi ku kkubo, bodaboda zive mu kkubo tuvugirale iri safety. Wakataka abadde amaze ekiseera nga tali ku muzannyo guno olw'ebizibu byamutuukako. Empaka zino era zitwala nga nkulu nnyo mbulamu bwe kuba zimwerabiza ebizibu byabaddemu. Mu ngeri emu singa ziwangula agamba nti akyasobola okuvuganya ku ngule y'eggwanga ebuzaako obubonero bitaano nga kino kyayagala okwongera ku ngule ebbiri ze yawangula. Ebitaano bukyabulayo tusobola obulwanira ate laale nga bwe nabagambye laale okukola ensobi ogikola odduka. Buli oba n'empologoma ng'eggoba emabega eyo oba otya naye bwoluba ngoma tewalina kikigoba ogenda bibyo sawa zino nkomyewo so badulaiva bakimanyi nti omujo ogugenda kuba gwanjawula omu so n'olwensonga obudde bwonna kyatuse busobola okugirya. Omuvuzi ono eyakazibwako eri amafumafu agamba nti motoka eziri mu nsiika ensangi zino naddala Ford n'endala ekizaawula tono nnyo ku motoka gyavuga ya Subaru N12 ng'enjawulo eri ku bumanyirivu n'obumalirivu. Lw'ekibira okuva mu kibiina kya FMU abadde omu kutongoza empaka zino asabye abatuuze okubeera beegendereza ennyo ku makubo obutaleka mabujje na bisolo kubeera kumpi na makubo kuba motoka we zigenda okuyita zigenda kubeera ku misinde miyitirivu. James Banja, Dira TV, Amasukuru.